manerenda ye muntu akuwa akakadde nakugamba mu lunaku njagala onteremu omutwalo gumu akuwadde kakadde buli lunaku muteramu omutwalo kakati gwe mukulowooza olabanga omutwalo mutono mu kakadde ne weerabira nti omwezi gubeera gwa nnaku 3 tewali yeewola kakadde ng'enkyakazza era okowolera leero ate sina kyangu keewola leero ng'enkyokazza kubanga singa wali badde okazza enkya waligumiikiriza n'ogamba kanzifunire eddala lumweddi enkya oba ontegeera kakati manerenda ye muntu akulwaliriza n'akuwa akakadde ate woba omusingira otunze kyonna ky'osinga abasinga tebali mu mateeka w'omuwanju agamba wandika endagaano nti onguzizza naye nga bino bya buntu balungi mu kwogera akunnyonnyola gamba bya buntu w'otanyaga nange sijja kunyaga teekawo onguzizza leeta mukyalawo yeesigama ne TV n'amukuba ekifaananyi sanyuka bagambe sikkaserooni proposal yonna njijja kumbeera president mujjukira we yagabiranga ssente mbikutiya abavubuka bangi baalinga banyiivu nga bagamba nti aziwa abatono kyokka ati n'abatazifuna n'abazifuna tebamwagala kakati we nasinkana president mugaba president ze ndowooza ekimu ku biyinza otuyamba kwe kulaba nga tukwata ssente zino ne tuziwa abantu abali mu kukola abakozi si basikiima abakola emirimu nga gifaanagana nga tubagasse wamu kino ekintu ne tukikola nga kiri mu ggwanga lyonna n'otabaako kunyiigirwa nti ow'ekaramoja ajja kuba yafuna kyekimu n'ow'emubende kyeyafuna oba ow'Arua oba ow'Efort oba ow'Embarara oba okiraba oba ow'Eggulu n'akitunulamu n'agamba oke nja kubaddira mu mpandiikire concept kigambo emyoga kigambo kya president mwe mwatwalayo kasanda modo ffe twatwala project nga bagita kasanda modo era ne kasanda modo ye yagituuma omanyi abantu abangi balemeddwe okutegeera president Museveni era nange simumanyi president muntu w'abantu ate president yategeera nnyo omuntu wa wansi n'okusingawo be mulowooza abali waggulu omanyi president akukwasa omulimu n'agamba Eddie nkuwadde genda ondabire kino naye n'akuta n'alaba onoogukola okusinga bw'abadde akulowooza kyolina omumanya nti ekirowoozo kino kyava mu mutwe guno ogutudde wano nene ekiguza bannange 11 kakati gwe munnayuganda muvubuka munnange ali eyo wowulira enteekateeka ya gavumenti gwe olw'okuba toliwo NRM n'ogamba nti nze sijja bigendamu byaba NRM baagala kutugula mukwano njagala kukutegeeza nti enteekateeka eno oba ogingidemu batugingidemu omusolo ogenda gusasula ekyokubiri oba oli awo n'ekikuumidde eyo kuba tolina kewaafunye wojja ne wenyigira mu pulogulaamu za gavumenti oba oli awo n'oterera omutima n'obaako ky'otandika tubanirizaako abatulabako Great Media UG empewo enene erabika ya mikisa tusinkanye yakaveme kakyaka mukisa guli wano abatulaba mwenna mwebala okubanga mutulaba n'abatugoberera mwenna gye musizira okubanga mutugoberera n'olwaleero tuzze twongera obbajukiza bannaffe ba sponsor aba Hotel Bafana International Kalamba oyitayoko kafaako kalungi nnyo nosobola okwawula abateekateeka n'abo abatunuulira ebyensimbi kali kasozi so gendayo ku Hotel Bafana International Kalamba bino byenkugamba ogenda bitegeera olwaleero tutuuse ndi n'omukulu eyatwala propose ewa Museveni ey'emyoga era neeyitamu emyoga gy'olaba kati mu ggwanga eyagitandika gwe tuli naye era omukulu gwendi naye wano ye yakulemberamu akalulu ka mwami Yoweri Kaguta Museveni mu Greater Mubende abamu bagamba ne bakabba abalala bagamba ne tukawangula omukulu yakavame kaali Haji Mulamba akuba waliwo ekyokusatu ekisembayo nja kimubuliza ku kamera bwe mbadde wakimugamba luli abadde ajakunga ekyo tokimbuuza kati ngenda kimubuliza ku kamera ate ne tweditinga nga bwe byogedde we bigenda kuba tetwagala kulimba nsi so nsaba ali ku kamera omundetere nga bulijjo omwanjuzi edizikenze ndiwo tugenda kubeera wane dakika ntono gwagenda otugoberera tukusaba itambufunze kube dakika ze tulina ntono tuli ku point omukulu ali Haji Abdul Bisaso ze mulimu ne lwembeerawo nga ninanya abantu nempulira obusungu tuli ba Luganda oli mukwano gwange obusungu walira bwerere soko obuze ku bantu ato ina abekasanda abalaba mugwanya David omumanyi media balamusizaako soko balamusa n'ekiramusa ekisinga okuba ekikulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. N'okubeebaza emirimu mwebale nnyo emirimu gye mukola era njagala nakuyozaayoza abo Allah batuusizza ku birungi njagala kubeebaza kubayozaayoza
olwa Allah batusa ku birungi nze mwebaza olw'okunsobozesa okukyalira enju ye Kaaba ate n'ansobozesa n'okugenda mu lusenyi Arafa n'enfuuka Haji kati ekifo kyeyongeddeko etaito yeeyongeddeko ey'obwa Haji nsaba nanyambe hijja yange agikirize ate era asobole oginkuumira n'okulaba nga nkuuma hijja yange. Kuli kayemeka Haji emaka navuddeyo kati oli Haji ndi Haji ajjudde njozaza nabo bonna nange wanintu tewakine nandisiramukidde mikwano gyange gyonna abaaliyo bayozayoza kubanga tekituukako ekyamazima teziba sente nti zezikutwala emaka weero sente zeetaagisa naye Allah akukoowoola bukoowoozi kubanga wangi bannaffe baali basasula sente muze mbiraba naye ate tebasobola kugenda nga buli kimu baakimalayo oba oliawo visa zaagaana okufuluma so ebyo ekya naye era bisasonze ekimanyi yali tesobola gaana fuluma olina omukisa gwa Allah bw'olowooza Allah olina omukisa anti mukisa obadde oyagala nkiwunzikirewa olina sooka ombuulire bisaso osisinkana otya President Museveni omuguze idea ya myooga mu proposal zonna ze yareceiving eyo neeyitamu njagala Eddie nkutegeeze n'abatulaba n'abatuwuliriza omanyi abantu abangi balemeddwe okutegeera President Museveni era nange simumanyi President muntu w'abantu ate President yategeera nnyo omuntu wa wansi n'okusingawo be mulowooza abali waggulu kisoboka buli w'omanye wali ekifo mu nsi muno mu ggwanga lino buli kyalo President alinawo contact we wakubira essimu direct neze lumunjagala nkubire nga yenze edisina mmotoka ntambuza bigere sina tagenda kukubira bukubizi olw'okuba oyagala kukubire yayina bakontakiti ayina engeri ayina biki byayagala ku bantu era ayogera nabo direct ne wano omwerosi yawana ayinabo bayogera nabo so kakati nabwe ekityo nja kugamba nti President fenga bannayuganda twafuna just mukisa ne tufuna omuntu ategeera abantu ate kye nalaba ndowooza omuntu obonaabonako ng'otandika ebiseera ebisinga omanya gye wava n'osobola okukolagana n'abantu bulungi mumanyi tuze tulaba ku social media President gye yava entalo zibalwanye bonaabona gye babonanyemu mu nsiko kakati abamanyi nnyo omuntu wawasi era ng'oyagala okulaba ku mukono gwa President omukambwe kwata ku muntu wa wansi ku muntu wa bulijjo naddala nga by'omukwatirako tebiriimu nsa. Mutuuka muti okutwalayo proposal bwana Eddie ojjukira nti nno Kasanda baajawula ku Mubende mu 2 ndowooza yali 2017 mu 2018 ne twetongola mu mwezi gw'omusanvu kakati mbiseera ebyo nali muwanika ku district atwala Mubende ne Kasanda ow'abavubuka ne tukkaanya ne nsaba abavubuka bannange mu lukiiko awo ku council yaffe wano e Mubende nembagamba mbadde mbasaba twalikoze omukolo ogulonkinga district yaffe naye nga mu kulonkinga district yaffe tulinako bye tulagako bye tukoze era nga ndowooza tuyinza nokyaza President mikwano gyange abamu ne bagamba gw'oli mu kuloota buloosi abamanyi oluzungu bakiyita dead dreaming ne bagamba that is dead dreaming ekyo tekisoboka tusobola kukyaza President biki tubivudde mu banje ne babivaamu era ne babireka naye omanyinze kyensinga okukkiririzaamu nti Allah yatusinga okumanya n'okutegeera era yamanyi kiki ekinaabaawo leero n'ekinaabaawo enkya yeyekka amanya lwaki Eddie yeebaka n'azuukuka ate omulala n'atazuukuka so kakati we tumala okukyogerako ne batakikkiriza mikwano gyange abasinga ne mbaako baganda bange abalala betwali tukoze nabo emirimu egy'enjawulo eyo mu Buganda neyunga nabo sooka tugende ewa maama Nankabirwa ne tumunyonnyolamu ne mugamba tulina plan baali bagubye abantu mu gold nga twagala okyaza President twagala aleke kutuukira mu mbeera nti abantu bagenda kubanga bali mu butali bumativu wabula tutegesa abantu baffe ku level ya district nga bakola emirimu gyennyini egifaanagana ne tubakolamu ebibiina bye twagala President ayambeko engeri gye bava mu gold abasinga basibira mu mawoteeri abalala basibira mu masaaluuni abalala basibira mu mabaala abalala badda ku booda abalala basuubuzi ba birime abalala bakola mu butale waliwo n'abavuga taxi waliwo abatunzi b'ebyalaani abamu bamakanika kati we twamunyonnyola tusooka kinyonnyola mu maama Nankabirwa n'akitegeera n'atugamba muwandiikire President genda owandiikire President ne muwandiikira
namuwandiikira ebbaluwa n'agirisiivinga era n'agiddamu n'atuyita entebe etusooka tumuwa brief y'ekyo kye tulowooza nalwaki twagala kibeere bwe kityo. Olwo nga mu kukiwandika mutagetinze Uganda yonna oba district? Okusooka twasooka kutagetinga kubanga proposal yonna njijja kumbeera president mujjukira we yagabiranga ssente mu Bikutiya. Abavubuka bangi baalinga banyiivu nga bagamba nti aziwa abatono kyokka ate n'abatazifuna n'abazifuna tebamwagala. Of course. Kakati we nasinkana president mugaba president ze ndowooza ekimu ku biyinza otuyamba kwe kulaba nga tukwata ssente zino ne tuziwa abantu abali mu kukola abakozi si basikiima abakola emirimu nga gifaanagana nga tubagasse wamu. Kino ekintu ne tukikola nga kiri mu ggwanga lyonna n'otabaako kunyiigirwa nti ow'Ekaramoja ajja kuba yafuna kyekimu n'ow'Emubende kye yafuna oba ow'Arua oba ow'Efort oba ow'Embarara oba okiraba oba ow'Eggulu n'akitunulamu n'agamba oke nja kubaddira mu mpandiikire concept n'engiwandiika ne tumugana naye tukusaba ojjoosa okulabe Kasanda ng'engeri gye tukikoze eki gye tukiteeseteeseemu era we yajja Kasanda mu gw'E11 I think zaali 24 n'asanga nga tetwamulimbye ng'ekyamazima tuteeseteese bulungi ate n'alaba nga abavubuka baali beenyigiddemu egyo emirimu gye twali tumugambye. Kitegeeza yafuna ekifaananyi kye kimusigidde. N'afuna ekifaananyi kya kitwe tumugambye ate n'alaba nga kituufu abavubuka bano abafuna ssente abasinga mu bisawo tebalina nnyo kye balagawo naye era tezaagasa bangi olw'ensonga nti baalinga selected. Bafunanga ne excitement. So president n'akigula n'akitwala mu cabinet ne tugenda naffe n'atuwa omukisa okugendayo ne tukidiscussinga ne ba ministers ne cabinet ne bakimodifyinga kyenja okugamba nzo ekigambo ekituufu ne bongeramu ne categories ezimu n'ekyo ekigambo mujjukira president yalinga atambula yakiyitanga Kasanda modo era ekigambo emyoga kigambo kye it is direct kigambo kye kuba yanoonya ekigambo kyayinza okukozesa yali asoose kikozesa Kasanda modo lw'ensonga nti yate nakifunira linnya ng'anoonya ekigambo ky'anaakozesanga tekyekubira mu kifo kimu nga n'ekiri kikola wonna ne kiba nga kitegeerekeka. Ekigambo emyoga kigambo kya president yakiyiiya mwatwalayo Kasanda modo ffe twatwala project nga bakita Kasanda modo era ne Kasanda modo ye yagituuma. Kati yakyusa concept ng'alaba kyetaagisa Uganda yonna n'agituuma emyoga. So kakati ate ng'emyoga kuba ye mu kutunnyonnyola yatugamba emyoga is a broad word kitegeeza skill obukugu ate nga bano betwogerako bonna abavubuka abawelda wabo kibeebyuma wotunuulira abasaluuni babazi bonna buli omu alina obukugu bwabwe akola ki kati ate nga emyoga kigambo ekitegeeza skill oba obukugu kati ekigambo ekyemyoga kiri mu plural wekiba emigi gy'emyoga weguba ogumu guba omwoga so n'akituuma eri erinnya erifuuse household name kati emyoga mwenga abawandika concept y'emyoga bwe bitambula oba yayagattamu still bikyali kubye mwalino babantuka nafuna aba microfinance bikyabamanyi ebyensimbi. Kyenjagala okutegeeza nti tewali nnyo kyamaanyi kyakyuka mu concept gye twawandiika kubanga yennyini gye twatwala discussinga mu cabinet n'egiyisa impropta n'egiyisanga bwe yali kati nga bano balina kuteekesa mu nkola ekyo ekyali kiyisiddwa mu cabinet okujjako honorable minister Kasolo omanya aludde nnyo mu by'obwegassi ate kati ye n'ayongeramuko obwongo obulala ng'omuntu. Nze ndowooza ye yajja n'amateeka gagenda guidinga financial good distribution zino kubanga ndowooza ebyamwe byalinga ebiri directed guidelines ziyite guidelines kuba wogayita amateeka obanga agakakatika ku bantu ziyite guidelines yes kwegamba okwongera opanchinga muziri cabinet zeeyisiza n'obukugu jjukira nti Minister Kasolo ye minister agaggawaza abatanagaggawala minister wa microfinance abantu abagattagatta ssente okutuuka ku bugagga ye minister waabwe so obukugu abuyina ababadde bagenzeko ekyotera oba mu Greater Masaka ndowooza mubadde mulaba nnyo abantu baayo nga beenyigidde nnyo mu bintu by'okutereka beenyigidde nnyo mu bintu by'obwegassi beenyigidde nnyo mu bintu by'okwewola nga beewola mu bibiina byabwe kati ekyo obukugu obwo bwayongerwako minister kubanga already ye yali akirimu nga n'ekyokukola akikola ki nga n'ekyokukola akimanyi awo najja nga akimodifyinga ekirungi ekiri ku omanyi president akukwasa omulimu nagamba Eddie nkuwadde genda ondabire kino naye naakuta n'alaba
onoogukola okusinga bw'abadde akulowooza. Bwe mwagenda otuukira okukyapuruvinga mwali musigadde nga bameka mu baaleeta ekirowoozo kino? Kyolina omumanya nti ekirowoozo kino kyava mu mutwe guno ogutudde wano nene ekiguza bannange 11. So mwami Bisaso, waliwo omuntu atulabe yandiyabadde yeetaaga okumanya nti guno gwe ntudde naawe wadde gwagayo guno omutwe oguli wano gwe wayiya konsepti y'emyoga gye tutambulirako n'agenda ateekamu mwami Kasolo Haruna. Naye nga bwe nkugambye mbu ekirowoozo nakirina naye nga nnyina ne bannange abakkiriza tukole nabo 11. Bwe mwatuuka okusisinkana pulezidenti ne twazimba ttiimu neewera y'abantu 11 okuva mu paatisi za Uganda ez'enjawulo kuba nagambye olwo nga tumaze okwagala pulojekiti ebeere ya ggwanga lyonna. Kati ng'ekyo okukikola olina okubeera n'abantu okuva e Mbarara, okuva Arua, okuva e Mbale, okuva e Masaka, okulaba nga bonna abantu bali incorporated. And by the way n'okumuguza idea agitegeere bulungi yalina omanya nti abantu bavudde mu bitundu eby'enjawulo. No, ekyo already yali akimanyi naye nga yali akimanyi nti concept yavudde Kasanda naye nga tulina okujjayo ekifaananyi ekiraga nationality kuba tusobola kwogera ku kintu kuba kya ggwanga naye nga ate kiri mu region etya mu region emu. So kati ekyo kye twakolera ttiimu eyo ttiimu ne tugituuma YASPED, Youth Action for Social, Political and Economic Development, nga basically nga bw'okiwulira ttiimu nga y'abavubuka naye nga efa ku bintu byonna eri all round economic, social, political. Oba okiraba? So ng'efa ku byonna embeera z'abantu, ebyobufuzi n'ebyenfuna n'enkulaakulana y'eggwanga. Kyova olaba nga yonna era tuli all round yonna tukolayo. So kakati ettiimu gye twakolagana nayo okulaba nga tutambuza concept eyo. Mwami Bisaso, bwe tutunuulira emyoga obudde buno waliwo abagifunyeemu wadde waliwo abagyekuluntalizaamu etali feuti ya gavumenti kubanga waliwo nze bemmanyi nti batambula waliwo ne bemmanyi nga baziŋŋamye. Gwe nga gwe yatuula n'okwata idea eno n'ogiteeka mu banno ne mugituusa weeri kati obudde buno osuubira ensobi esinga eyinza kubanga evudde ku ki? Ensobi esinga eva ku byabufuzi, politics. Abantu baffe bangi balowooza nti President Museveni waleeta program yaba NRM bokka. Kyokka ate n'aba NRM nabo ne balowooza nti President waleeta program y'abanoonya akalulu bokka. Oba ontegeera? So kakati ne tuba nga tuli bapoliticizing both within and outside. Naye kyentera okugaba Uganda buli weefula omukisa nga guno ntera okubagamba nti ssente gavumenti zeekozesa okutambuza pulogulaamu zino kebe y'emyoga, kebe ya parish model, kebe pulogulaamu y'abavubuka, kebe pulogulaamu y'abakyala oba endala oba NADS oba ekirala ziba ssente za muwi wa musolo, siza kibiina. Kakati gwe Munnayuganda muvubuka munnanga ali eyo wowulira enteekateeka ya gavumenti gwe olw'okuba toliwo NRM n'ogamba nti nze sijja bigendamu byabe NRM baagala kutugula. Mukwano njagala kukutegeeza nti enteekateeka eno oba ogiyingiddemu batugiyingiddemu omusolo ogenda gusasula. Ekyokubiri oba oli awo n'ekikuumidde eyo kuba tolina ke waafunye. Wojja ne wenyigira mu pulogulaamu za gavumenti oba oli awo n'oterera omutima n'obaako ky'otandika naawe n'oba ng'oli happy ng'oli musanyufu. Ekirala ekisinga okuluma be bannabyabufuzi ababuzaabuza abavubuka abaffe namuga ssente zonna eziriko akagambo NRM oba Museveni tozirya ziveeko. Kyokka ate nga bo omusala bagujja mu gavumenti tewaliwo gw'osanga agagamba kakati engeri ssente zino olw'okuba Museveni ye pulezidenti nze tompa musaala guleke. Okitegeera bo bazigireyo ku muwi wa musolo kyokka ate omuntu waffe owa wansi ze yalifunyereeza omuwi w'omusolo bazimugaana. Njagala nnyo okutegeeza mikwano gyange naddala abavubuka kubanza abavubuka be bakyali bange bentera okubeera nabo mbagamba nnyo buli we tusisinkana ku folazi ez'enjawulo nti ku ssaawa zino kola leero ebyo abalala bye batasobola kukola obeere bulungi mu myaka egyejja. Kakati akaseera katuuse nga ffeffe nnyini tulina okweyagaliza n'okweyagala. Buli w'oteyagala ng'omuntu otandika kulaba nga buli kimu tekisaanidde ggwe. Nze bya PDM byakiyaye byaki toyagala kufunirawo kuba kakati ngenda ku ekyokulabirako. Ssente kati ngeza PDM miliyoni 10 zijja mmuluka naye omuluka oluusi nga gulimu abantu nga 4. We batugaba kakadde
mwenna ebira temugenda kufunirawo mulundi gutya gumiikiriza n'omwaka ogujja bateekamu 10 ate nga n'abasooka okufuna we bakola ki we bakomyawo ogenda kutuuka ofune ssente nga ne pulaani yaazo oluusi ogikola ki ogirina n'ebintu by'okulowooza nti we baziteekayo leero enkya nzifuna buli ekyomanya nti ekikula amangu n'okufa kifa mangu nze kyembasaba oba kyenjagala okukubiriza bannayuganda bonna abatulaba n'abatuwuliriza enteekateeka za gavumenti zo weeziri era tuzigoberere ate tusooke tuzitegeere nga tetunazikritisizinga kubanga osanga omuntu nga omanyi kati woolaba enkola ng'ey'emyoga nkola ya sako ekigambo sako kitegeeza saving and credit cooperative saving and credit kutereka nakwewola mu bwegasi si kwewola nakulya mu bwegasi otereka ne weewola oba okiraba ate sente zino zammwe sente tezikyali za gavumenti President Museveni ne wanaavaako eyo mu 2 oba 6 oba emeka ne bw'anaaba avuddeko emyoga tegigenda vaawo jo gisigalawo ne wanaabanga oba gundi yazze oba General Muhoozi yazze oba ani yazze yenna alibaze mu buyinza era agenda kugirekawo kubanga eno enteekateeka ya gavumenti okitegeera bulungi kakati n'olw'ensonga eyo nti yenna president alibaawo gw'omuvubuka olina okumanya emyoga gigenda sigalawo obaani kubanga yagalagaana okuddayo ko wali abantu abasinga bakimanyi nti okusinkana mwami Museveni opportunity esooka ng'oggyeko n'okusinkana Fountain of Honor ekiddako bisaawo bya ssente kyokka limemba mwe mwamusinkana nga mutwalidde proposal eyali egatta ku ggwanga lyakulembera omuntu ayinza okutulaba nga tutudde wano n'agamba kati abo baabawa omudidi gw'ensimbi era oli mugagga tewali atakimanyi naye ku nsonga eyo kyenjagala okwogera kirimu ekiti tewali atakumanyi ekyo tukiveeko naye president okumusisinkana tekitegeeza nti ofunye ssente anti kati ate mwe mwamuguza ekintu si buli amusisinkana tetumuguzangako eno si yaffe yagwanga batusomesa patriotism bw'obeerawa olina naawe okuyiiyaayo nga we wayiiya pulogulaamu eno ogifunamu ssente meka egattako ku ggwanga lyo abantu okwongera okutegeera okitegeera abantu okwongera okutegeera entambula nga nawe wateekawo pulogulaamu eno wali wateekawo yaki munange nga tetafaali ku ggwanga kati naffe kyekigendererwa kyogangenda situka wano nga wadokugamba nti akakadde kaako wonooba ompadde sijja zigaana kubanga ojja kuba okulisa makka wonooba ompadde sijja zigaana naye kyengezaako okutegeeza nti oyongera ku ttafaali ku nsi yo ask not omusajja omu ku bakugu yawandiika n'agamba tobuuza kiki ggwanga lyo kye likkoledde wabula weebuuze gw'olikoledde ki okulyongerako otegeera bulungi kyenjagala okutegeeza ogambye wakitwalayo omwoyo gwakwagala ggwanga n'abatuwuliriza buli alowooza nti buli kyolikolera ensi yo ogenda kifunamu ssente nga buli kyoli nti nowooliwaayo amawulire ng'olabye abayeekera oyagala ssente nga kyokka bwe baalikoze ensobi baalizikoze ne ku ggwe ne ku baana bo oba okitegeera kakati buli kyokola tokitunuulira mu mbeera ya ssente tetuyinaawo yadde ssente ze twafuna era tetusuubira funa tetulina kye tumubanja kubanga ffe twagatta ttafaali kyonnoonyereza nze kati kyemba nfunyeemu okitegeera ate singa yatuwa singa sigamba sente musango zoba tobbye nga zoba tobbye musango naye ne bwe tuddayo wali ndaba buli bwe bagenda okusomesa obeerako nga omuntu ayina nanyina ideology etambuzibwako emyoga nkakasa ekyo kiyinza okuba nga ekikutambuzaako kikulu naye nze kembadde njagala okubuuza mwako okusinziira nga bwe mwetoolodde eggwanga bw'oestimatinga mu bantu abali mu myoga emyoga gyonna nga mugigasse mulowooza percentage y'egiperformance obulungi yemingi oba egiperformance obi yemingi kakati bannayuganda njagala bamanyi kino oyo sirobuuza ekibuuzo ekyo pulogulaamu ya gavumenti ey'emyoga eyinamuko some challenges naye aziraba zakulembeza okusukka ku opportunities eyina kubanga edi wotambulako
woolaba nti emyoga girina kye gigasiza abantu. Osanga sako ngenda kuwa example za sako zinga nalikuwadde nga 3 eziri on fingertip ez'amangu. Sijja na kugenda wala kuba nagende wala olejja gamba nti lwaki agenze ye wala wane Mubende mu municipality. Ba women entrepreneurs bafuna obukadde 3. We bali wano izogera no bakolako interview. Bali mu milioni 116 ze bakawa abantu. Ne government tebongeranga yabawa 3 kwe yakoma tusubira bongera bwongezo olw'enkola yabwe ennungi naye batereka ne bawola ze baziza mu bannaabwe sako negenda ng'etambula buli omwana Mubende awe ekyokulabirako bageza sako ekole ina sente nyingi eri buwumbi bumeka kati bageza sako teyatandikira mu buwumbi nayo yatandikanga sako zindala wezakola ki wezatandika kakati nabwe kityo era ne mu myoga waliwo sako zogendo sanga nga ziri wala kuzinne waazo nenga bonna bafunira sente mu lunaku lwerutya lwerumu. Mwami Bisaso fe wano wetutandika bino nze ndi munnamawulire yagasoma siri buloga saagala nnyo okukulitisayizinga kintu nga tulina okuba objective nti obudde buno gwentudde naye ate nno Mwami Museveni nyinza no bimubuuza nga agenda bitunula ku lupapula nate gwe gwentudde naawe osobola otusigira ekifaananyi n'otugamba nti emyoga bwe giba 14 mu ggwanga lyonna agakano na muggulu emyoga 13 gipafominze bulungi. Emyoga gyonna wamugiri 6 mu 2014 ejakafuna sente eyo figures embanja kakati kwaka akakaaga nga bonagamba okwestimatinga yes kwaka akakaaga what almost 75% bakozeseza bulungi sente. That's 10 mu something. 10 bakozeseza bulungi sente. Abalala waliwo abamu abatazikozesa bulungi abasooka ne balowooza nti president abawadde kasiimo bo sina politics nga bo balowooza omusajja yabasiima yabawa akasiimo okiwuliriza kakati ne balowooza yabawa akasiimo ne beerabira nti program si ya president Museveni ng'omuntu ya president w'eggwanga. It is a presidential initiative. Owe bibiri ebyo byawula kakati president Museveni ye nga president w'eggwanga yaziwa kwekulaakulanya bannayuganda so chairman w'NRM singa ye yazigaba Museveni oli chairman w'NRM yali badde abawadde akasiimo naye kuno yazibaweera mu ntebe y'abwa president nga kitegeeza abawadde kwekola ki kwekulaakulanya. Era njagala kutegeeza nti abantu abasinga mbadde nkuwa examples waliwo kati ngondo genda wane Masaka woyogedde waliwo sako bagiyita kibanya kabonera waliwo produce ne elected leaders bakaterekezaabwe ziri mu milioni 147 ezaabwe ne bafuna 5 kitegeeza bayingira milioni bimeka 2 wogende Mbarara kuba njagala kusindikira kifaananyi kya ggwanga lyonna wogende Mbarara City North produce dealers sako eri mu bantu 1354 eyo produce dealers sako eyo sako eri mu milioni 4 mweyingidde kati wetwogerera naye yafuna ameka 3 kakati kikyengezako okulaga gwatulaba nti olwaleero gwosobola okubanga program tewagitegeera naye ate baba agitegeera gye bali very happy era program ebawonyeza bamanerenda twagala tufuna ekizibu ekyabawozi b'ensimbi ab'embaata bemuyita bamanerenda kakati abo bo bagenda ne babala era nga kibadde batandise ku PDM ne tubalwanyisa mangu babadde bakitandise ku PDM ogikuba ne tubalwanyisa mangu enswa wekyusa amaaso ng'okyusa envubo negwe okusizanga bulamu Mwami Bisaso ngenda kulaga sokoleke kulage bamanerenda bano kikyakola manerenda ye muntu akuwa akakadde n'akugamba mu lunaku njagala onteremu omutwalo gumu akuwadde kakadde buli lunaku muteramu omutwalo kakati gwe mukulowooza olabanga omutwalo mutono mukakadde ne weerabira nti omwezi gubeera gwa nnaku 3 tewali yeewola kakadde ng'enkyakazza era okowolera leero ate sina kyangu keewola leero ng'enkyokazza kubanga singa wali badde okazza enkya waali gumiikirizza n'ogamba kanzifunire eddala lumweddi enkya oba ontegeera kakati manerenda ye muntu akulwaliriza n'akuwa akakadde ate woba omusingira otunze kyonna kyosinga abasinga tebali mu mateeka w'omuwanju agamba wandika endagaano nti onguzizza naye nga bino bya kintu bya buntu balungi mu kwogera akunnyonnyola gamba bya buntu w'otanyaga nange sijja kunyaga teeka wonguzizza leeta mukyalawo yeesigama ne TV n'amukuba ekifaananyi sanyuka bagambe sikkaserooni n'omukyala n'asanyuka ne bamukuba ekifaananyi nga yeesigamye TV ng'awaddeyo enki
ennyumba kakadde kakati manerenda wakugamba mutwalo tajja kubanja walaba waiso emyezi ngena nga akujjukiza tinde enju yange nno njajjetaga mu gw'omukaaga tagana kugamba sente nga tozireta olubo weddeyo ate obubo kyali kubanga tebereza buli emyezi najibera mwenda ku 12 ennaku 12 nga buluna kuwayo mutwalo ze sente mekaawo obo ntegeera bulungi so kakati we balabanga program ngeneze eya 8% per annum we bakuwa akakadde oteekamu emitwalo 8 omwaka gwonna tekuli musingo ompulidde bulungi omwaka gwonna oteekamu 8% kakadde oteekamu emitwalo 8 kuzammanerenda akakadde oteekamu obukadde 3 mu emitwalo 65 omwaka kitegeeza akuwa akakadde n'omuwa 65 manerenda wano myooga bakuwa akakadde n'oleetakamu emitwalo 8 omwaka tekuli musingo kati manerenda automatically nalabanga ava mu business n'atandika okukuba buli kiva kitemyoga n'agiwaayiriza buli kimu ye nalowooza nti emyoga jajja kugaba jajja tuli milioni 45 mu Uganda estimation oba na mukaaga tugenze katuli mu 50 something simanyi kyonna gye kiri kuba yubo serete otuwa statistics bara tubala tuli mu 58 wero kyonna gye tuli kyonna gye tuli emyoga tejatagetinga bonna abantu beggwanga tageti yaffe yali abantu bana abantu baffe abali mu subsistence era president akiyita kida kyonka abakolerera olubuto lwokka kakati abantu abo teyatunulira muntu ayinawo kaduuka nga katandika ayagala ono yatunulira gwe ow'akasaluuni ng'oyagala okwongerwamu abantu baffe bwana Edi abali mu midaala wali ejja chapati yeetaaga emitwalo 3 ayongere mu bizinesi ye omukyala atunda ennyaanya yeetaaga 5 oba 3 ayongere mu bizinesi ye teetaaga milioni 10 era kyobula mu PDM baziraga akakadde batugamba akadde nenze sijja kasobola njagala 3 ontegera bulungi kakati gwe manerenda ali eyo njagala oyagalize bannayuganda oba oli awo banaava ku bwene ekonomi onoobawola ennyingi onotandikira mu bennyingi nenga bo wano ku level esooka beekoze eki bejjeewo naye bannayuganda kyenjagala bebazaako ennaku zino babuufu nnyo tokyasobola mu malaga baje babagambye nnyo PDM toyingira tokola ki ate nga abasinga obakuba bannabyabufuzi mwami Bisaso ku PDM n'emyoga mugenda bikwasaganya muti okuleka nti munnayuganda bemugasaamu kuba ndabanga ebifaanagana ebyawukana nti kino kyabwegasi kino kyamuluka byonna byabwegasi ziri baziyita omanyi kakati PDM abatannagika enkuka bulungi bo bagirabira mu ssente mwokka PDM eyina empagi zetuyita pillars ziri 7 eyo eya ssente financial inclusion empagi ya 3 ku 7 otegedde bulungi ku 7 eyo eya ssente efaanagananga ku myoga akatono ya 3 waliyo n'omukaaga infrastructure development gyeri mindset change gyeri otegera bulungi access to information and data weeri naye bwe bitunulira ebibiri bino byombi emyoga ne policy development model gosubira kigenda tutwalira kabanga ky'okukyusa bannayuganda kubanga nkakasa mwabireese abamufinga ffe abamanyi tusobola olabo yambira togamba kinatwala bbanga ki bwe twagira ku myoga nga twagala kyusa the 68% kakati mu PDM tukyusa the 39 kitegeeza balance oli emyoga gimujjeewo ne program za government endala statistics ezo okakasa ziri 39% kati bakyali mu subsistence economy oba tokimanyi bibakolerera ekida kyonka bameka 39% wano nkolerera lubuto obanga kati gwokolera lubuto nga wazimba amakomanyi kakati olumu omuntu ayina radio omuntu ayina TV ngeno omuntu ayina TV ngeno obanga era okyali mu level egamba okolera kida kyonka era mbadde yenda kuvaano nga nkugambye bannayuganda waguuke nyini wakyogedde wali otulowooleza twavaawo you can fool us but not all the time njagala kuvaako ku kintu ky'emyoga ekyo nakusuubiza nti bingi byetugenda okuba nga tunyumyako nga tumaliriza nyina akantu akasembayo ke njagala okubuuza wagambye mu kutandika nti President Museveni ayagala nnyo omuntu wa wansi waliwo omuwatu asinga omuntu abaira ne idea
ideology yonna yinza okubanga egatta ku ggwanga leave alone political issues oba differences wabula nga yayina idea nti proposal nze mwami Museveni n'angamba musisinkane ku ky'okumanaginga taxes mu Kampala proposal yange njirina waliwo access eyo mukama wange ate kitusinga okwagala era ne wobogiina yange wobogiina yaki eri ku bya taxi eri ku ki kukyusa abavubuka abalowoleza nti muwevu y'ebyobufuzi ye solution kati awo kyangu nnyo ministry ya gender receiving kuba ekyo ky'abavubuka nabo bamukubira muzeeyi takwata nze njagala nga tuyitawo mpaka nakasero bantebe abo nabo tabakwata kankubuulire kino Eddie kakati gwe oli munnamawulire atakyagendera kukulowooza oba kuteebereza era bwe ndowoozeza biba byakusaaga okitegeera kati gwe tokyali munnamawulire ateebereza oba alowooza aga naloose takutte okitegeera mpa namba njagala tekikwetaagisa namba ya president ate president si yakola pulogulaamu z'eggwanga zonna you not necessarily need the president weetaaga abo abakwatibwako ensonga gy'oyagala ekituwabya kwe kulowooza nti president yalina okukola buli kimu si yalina okukola buli kimu yadde ye president w'eggwanga kyekimulondesa baminisita kyekimuwa ba heads of department ba heads of sections agencies byonna ebyo kyekibikozesa naye obadde ombuuza mbadde nkugamba nti kati as we talk now obuwumbi 7 saving z'abantu mu myooga as we talk now 74 billion shillings sente z'abantu bazeeterekedde okitegeera they may not have reached the level w'eggwanga okitegeera nkugamba naye no of course nga tunawola ggwanga era sooka kwewola gwe nga ne weematiza womala okwematiza then osobola okukolawo nga proxy n'ogenda ne ku level enki endala naye nga emyoga gituuse ne ku level nga giwola n'abatali mu ssako yaabwe nga bo kati batandise okubeera nga baliko waddeko ne balondayo ne ku bannaabwe abaali tebabiyingidde ne babiyingira kyenjagala okukubiriza atulaba nkusaba woowulirangayo enteekateeka ya gavumenti yonna giyingiremu era gyenyigiremu tofa ku bibiina bya bufuzi ku ssaawa zino kubanga tetuli mu politics osanga omuntu nagamba alo mwami Bisaso nze ndi kampeyinawo naye nga yali kampeyinawo mu kalulu k'abavubuka akabiri abiri bugumu ompuliriza akogamba mu 2 kampeyini obwa kampeyina si mulimu bwana Eddie tosobola kwewaana it is a season si mulimu oli omusangaga nze nali kampeyina wa Museveni wali kampeyina wali n'ekigambo kiri wali okitegeera ssaawa zino tetulina mu kalulu kitegeeza tewali kampeyini ng'abantu kale okukola bagende otegedde bulungi so kakati buli kimu kirina tayimu yaakyo nga tonnanyiigira ggwanga sooka omanye weebuuze nkoze ekyo kye bankubiriza okukola togenda fuuka nnyo motivational speaker wano tulina ebizibu obwavu butulumanyina nusu 10 mu nsawo